Ya nupu nga toli kuwebe bya nupu. Era kyo mutufu. Toso wa kwe ya gala nga toli mu bya nupu nga toga mboli wa nupu. Kagabo is suffering from political mental illness. Obulwa dobu kwa to mtu mumutu wate yengeri jari musa wa chimanyi. So, ye na otola wa nobu ongobe mulo oze santi wali wo discussion ya 2026 ntuko tuja jingida abantu. Na ye wabanga aga alabi entacha tuetaga. Fetwali twa mukowa da tubade just bantu balamu tetumugambanga katomwe gombe kochi nyambala njogera ntambula mfanana baka groundi tali nacho yinza kumwegombako so mwami Kagabo wa dembe atelo dembe lya buli muntu goyinzo gano mwana abade mu kibina cha bagezi okufuna max za basiru ne bamuza mu kibina cha basiru katika gaba avudde mu kibina kya bagezi hagenze mu kibina mwaino okubeera kya basiru teri ayinza kumuvunana. He is a stupid man, he deserves to be with stupid people. Atogenze.